Heavenly Father in Christ Jesus. Kitaffe ali mu ggulu mu Kristo Yesu. Lord, we thank and give your name glory. Mukama tukwebaza era erinnya lyo tuliwo ekitiibwa. Thank you for your love, Weebale nnyo olw'okwagala kwo, your truth and your kindness. amazima go n'okusaasira kwo. Now give us the grace Kaakano tuwe ekisa that we may love you tukwagale more okusingawo. and more. In Christ Jesus we pray. Mu Kristo Yesu tusabye. Our topic today, Omutwe gwaffe ogwaleero, God's position in our lives ekifo kya Katonda mu bulamu bwaffe is power. maanyi. Matthew 12 Matayo essula ye-12 from verse 35 okuva ku lunyiriri olwa 35 to 37. okutuuka ku lwa 37. A good man Omuntu omulungi out of the good treasure of his heart okuva mu tterekero lye eddungi ery'omu mutima gwe brings forth good things, mw'ajja ebirungi, and an evil man era omuntu omubi out of the evil treasure okuva mu tterekero lye ebbi in his heart mu mutima gwe brings forth evil things. mw'ajja ebibi. So in your heart there lies two treasures. Kale nno mu mutima gwo mulimu amaterekero abiri. A good man Omuntu omulungi out of your heart, okuva mu mutima gwo you will bring forth good things. ojja kwogera ebintu ebirungi, But an evil person naye omuntu omubi out of the evil in your heart, okuva mu bubi obuli mu mutima gwo you bring forth evil things. ojja kwogera ebibi. God's position in our lives Ekifo kya Katonda mu bulamu bwaffe is power maanyi, to see us through okutuyisaamu difficult situations. mu mbeera enzibu. Because where you are, the position, Kubanga ekifo mw'oli kati you don't like it. tokyagala, So you must go forward. n'olwekyo oteekwa okgenda mu maaso, oteekwa okugiyitamu. Whatever you have, Buli kyonna ky'olina somebody might have given it to you. wateekwa kubawo omuntu eyakikuwa. If you are poor, Bw'obeera omwavu, ask him, the giver, musabe oyo omugabi to help you find the way, akuyamba ozuule ekkubo take you back erikuzzaayo to him, the giver, gy'ali oyo omugabi who gave you what you have. oyo eyakuwa ebyo by'olina. So he will give you more. N'olwekyo agenda kukwongera. If you don't like the poverty position where you Bw'oba are, toyagala kifo ekyo eky'obwavu mw'oli, something new must be done. ekintu ekipya kiteekwa okukolebwa. There must be a change. Wateekwa okubeerawo enkyukakyuka. So there must be a change in my Gamba nti wateekwa life. okubaawo enkyukakyuka mu bulamu bwange. From where I'm coming from Okuva eyo gye nva to where I am going. okugenda eyo gye ŋŋenda. These two places Ebifo bino byombi must be opposite. biteekwa okuba nga tebifaanagana. I'm coming from poverty. Nva mu bwavu I am going to prosperity. ŋŋenda mu bugagga. Say, oh Lord, my Creator, Gamba nti ayi Mukama omutonzi wange, who gave me the power oyo eyampa amaanyi and I got the strength. era n'enfuna n'amaanyi, I need more strength now neetaaga amaanyi amalala kati because I'm going somewhere. kubanga nina kye ŋŋenda. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. God loves you Katonda abaagala and He wants to promote you from the class of renting era Katonda ayagala akukuze akuggye mu kiraasi eyo ey'abapangisa to the class of akutwale mu Landlord. kiraasi ey'abalandiroodi. Hallelujah. Amen. This class, Ekiraasi eno He has sent a teacher, atumye omusomesa Christ Jesus, Kristo Yesu to give us the answers, atuwa ekyokuddamu, to give us a word atuwe ekigambo to say to every situation. ekyokugamba oba ekyokwanukula buli mbeera.
With Christ Jesus, ne Kristo Yesu we have a word to speak to every situation. tulina ekigambo ky'okwogera eri embeera. God's position in our lives Ekifo kya Katonda mu bulamu bwaffe is power maanyi to see us through okutuyisaamu the difficult situations. mu mbeera enzibu. Say, these tests, Gamba nti ebigezo bino I'll not give it to anybody. sirina gwe ngenda kubiwa, I will sit it myself. nze kennyini ngenda kubituula Because my God kubanga Katonda wange has paid for it. abisasulidde. You have a lot of tests to sit. Olina bigezo bingi nnyo eby'okutuula Because God wants to promote you. kuba Katonda ayagala akukuse akuggye mu kiraasi eyo mw'oli. Buli lwoleka omuntu n'akutuulira ebibuuzo byo, Every time if you leave someone else to sit your tests for you, buli lunaku ojja kugenda nga gy'ali omubuuze answers. you will always go to that person every day to ask for answers from him. Buli lwoleka omuntu n'akkolera emirimu gyo gy'oteekwa okukola, Whenever you let someone else to do the work that you're supposed to do for you, buli kiseera ojja gendanga omusabe ssente. you will always go to that person to ask from him money. Ate mukwano gwange anyiize bunyiizi. Now my friend is annoyed. Don't get annoyed. Tonyiiga munnange. Why are you annoyed? Because every coming from here, my husband ask me how much has pastor given you. You always go and waste time. Kubanga omwami wange buli lwe nzirayo eka aŋŋamba kati omusumba wakuwaddeyo mmeka, bulijjo ogendeyo mu kkanisa n'omalirayo obudde kati bakuwaddeyo sente mmeka. You didn't tell him that pastor has money. Tewamugamba nti omusumba alina sente. I told him, then he asked me how much has he given you. Bwe namugamba nti omusumba alina Okay, sente namubuuza okay. akuwaddeyo Go mmeka. and tell him Kati genda omugambe. that. Why cry? Kati lwaki okaaba? Because where I stay, everyone hates me. Even if I'm buying water, they first tell me that you take back your money. I don't know why. Where's your mom? Maama wo ali ludda wa? My mom This is is in the the issue. village. Maama wange ali mu kyalo. This is the issue. Eno y'ensonga nno. What did your mom say to you when you were leaving village? Maama wo yakugamba ki ng'ova mu kyalo? He told me to complete my studies. Yaŋŋamba mmaleko bulungi emisomo gyange. Did you complete your studies? Wamalako emisomo gyo? No, pastor. Nedda musumba. She ran away from the school. Yadduka mu ssomero. She ran away from the tests. Yadduka ebigezo. She doesn't qualify anywhere. Kale nno talina bisaanyizo kubaako waatuuka. So, with this money, Kati ne ssente zino the Lord has given you the grace. Mukama akuwadde ekisa. You'll be able to have a shop, Ojja kusobola okufuna edduuka. and since today people will accept you. Era okuva kati abantu bagenda kwagala era bakwanirize. Rise up. Yimuka. Do you remember the tall man you see in the dream? Ojjukira omusajja omuwanvu gw'olaba mu kirooto? I'm called Imran Provia. What the man of God has said is true. Mpitibwa Provia, omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I used to say tall man in that dream, Waliwo omusajja omuwanvu gwe nalabanga mu kirooto, but he used to make 2 steps when he's too tall. Then I used to say that is Satan. yatambula ng'atambula ebigere bibiri ng'ate muwanvu nnyo, kati bwe namulabanga nga ŋŋamba oyo sitaani. Your mom, Kale nno maama wo she had a problem yalina obuzibu. to say where she got married. Kwe kugamba nti eyo gye yafumbirwa There was also another family waaliyo famire endala which needed to marry your mom. ng'oggyeko famire gye yafumbirwamu, waaliyo famire endala eyayagala naye muwase oba mwali omusajja ayagala okumuwasa. So if I see your mom, she knows the whole story. Kati bwe nalaba maama wo ebyafaayo ebyo byonna abimanyi. And that family Era famire eyo cursed your mom. famire eyo yakolimira maama wo. Say, you woman, Era bagamba nti mukazi gwe what you have done to us, ky'otukoze you will suffer with your children.
ojja kubonaabona n'abaana bo. Even where your mom is, people when they look at your mom, they curse her. Kale ne mama owaali bwe balaba maama oba bamutunuulira bamukolimira. So the same what your mom is the same Kati, what you are. maama wo kyali oba kyayitamu naawe kyoli era kyoyitamu. The man of God is saying is true. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. Because my mom is the one who suffers to get everything. Kubanga- And he produced all of children. Maama wange yabonaabona okufuna buli kintu kyonna so nga teyazaala abaana 12. Even right now he's crying because he's having leg pains, but he wakes up very early in the morning, has a small hotel. Ne kaakano we twogerera maama wange akaaba okugulu kumuluma naye talina kyakola alina okukeera ku makya kubanga alina ka wooteeri agenda He akole. always say, my children, if you can get for me at least 2 million, I sit down and make a business of food. Era bulijjo nga atugamba nti baana bange bwe mba nga musobola okunfunira waakiri obukadde 2 ne nsobola okukola bizinesi Because right now I can't manage to be in fire. I feel the whole body is full of fire. kati n'atugamba nti baana bange singa musobola okunfunirayo miliyoni 2 ne mbaako bizinesi gye mba nkola ne ntereera wamu kuba kati omuliro guno gwenfumba oba gwenkoleramu gumpisa bubi omubiri And gwonna people, they gubabuka. curse her that even if you work hard, you have children, you never succeed. Era abantu bamukolimira maama wange nga bamugamba nti mukazi gwe ne bw'onookola okwenkanawa abaana bo tebaliyitamu tebaliwangula tebaliwaako we batuuka. Because all of us have tried to start, at least me, I stopped in senior 4. Kubanga ffenna tugezezzaako okusoma nze nakoma mu siniya ya 4 But no one is having a job. We have now like 3 degrees in a family. ku ffenna tetulina alina mulimu mu famire yaffe tulina abalina diguri 3. What he tried to work in a hotel, he started the house. Oyo yagezaako okukola mu woteeri yatandikawo ennyumba The yazimba house ennyumba. failed, and he just put a small piece of land just that if the loan failed, they should take that small house. Kati yalina okusinga mu bbanka akataka ako akatono k'alina. But they are saying they are going to take all the plantation of land. Naye ate bo ababbanka bagamba bagenda kutwala ettaka lyonna n'olusuku lwonna oluli eri balutwale. He keeps on calling me, crying. I say, no way I can get money. Bulijjo abeera akaaba nga ngamba talina ssente ate nange nga mugamba sirina we nzija ssente. So what you love most, Kati ky'osinga okwagala you definitely eat the fruits of it. butereevu ojja kulya ebibala ebikivaamu. So your mom had a man, he was either Muhima Kale. or Munyarwanda. In the background, they were Banyarwanda. Man of God, I will try to ask my mom. Musajja wa Katonda nja kusooka mbuuze maama wange. So these Banyarwanda Obalalo wanted to marry the woman. Kati Abanyarwanda Kiki. bano Ono muganda wange She is- nzirako. she's my sister, she's my follower. Man of God, what I've said to you. My name is Muran Olda. Musajja This wa is Katonda my kya- sister. What you have talked about my mom is true. She used to tell us that she had some man who loved her. She's from Rukunjiri, but she married to Kasese. She's married to a Mkonjo man. She complained that even the dad complained that she refused to get married to that man. He was a very rich man and decided to go with a Mkonjo. Musajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu. Maama wange yalina omusajja omulala gwe yali ayagala era omusajja oyo yali ayagala okumuwasa. Omusajja oyo yali mugagga nnyo naye ate maama wange n'afumbirwa omusajja omukonjo naye omusajja ono omugagga n'anyiiga nnyo. Listen, Muwulirize abooluganda. this is a sister to this one. Stand Ono up. yadda ku ono baluganda. But she doesn't know the story. Naye ono omuto tamanyi byafaayo. Here now, look at God the Naye Father. mulabe Katonda kitaffe. She comes and says, no, this is my sister. Laba sista wuuno avuddeyo agamba ono muganda wange. She's my young sister. Yanzirako muto wange. I know. Nze ebyafaayo byonna mbimanyi. So the man who loved her Kale omusajja oli eyamwagala ennyo was a very rich man. yali musajja mugagga nnyo. Too rich. Nga mugagga nnyo. They had a lot of cows. Baalina ente nnyingi nnyo. So God had prepared for the mom of these children Kati Katonda yali ategekedde maama w'abaana bano to step into a rich family okuyingira mu famire engagga so that she will produce her children in a rich family, asobole okuzaalira abaana be mu famire engagga. a family which will take care of the children, Famire eneerabirira abaana. a family which has everything, Famire erina buli kintu.
a family which will be able to treat her when she's sick, famire eneesobola okumujjanjaba ng'alwadde but now she's working alone naye kati akola yekka with the 12 kids. n'abaana 12 She cannot take care of them. tasobola kubalabirira Though they are educated, newankubadde others, baasoma there is no work for them. tebalina mirimu Degrees are for nothing diguri ze baafuna tezibayamba because they are in a wrong place. kubanga bali mu kifo ekikyamu. Ate ono gwe mulesi. And who is this? She's my sister also. ono naye sisita waffe. So the mom chose kale nno maama waabwe yasalawo and said, even if the man is not well to do, even if he's poor man, n'agamba omusajja ne bw'aba omwavu but he's a young man. naye muvubuka muto That is what I want. nze oyo gwe njagala. So the mom took this young boy, kale maama n'alyoka yetwalira ono omuvubuka omuto not knowing that the young boy nga tamanyidde ddala nti omuvubuka omuto ono was not set ready for her future. yali tategekeddwa era yali tateeseteese bulamu bwe bwa maaso. The young boy was not ready to take care of the woman. era ono omuvubuka omuto teyali mweteefuteefu kulabirira mukyalo ono. He could produce children, ye yakolanga gwa kuzaala buzaazi baana but the ability to take care of them was not given to him. naye ng'obusobozi obw'okubalabirira tebwamuweebwa. So the children was not for him, kati abaana bano tebaali babe was for the other rich baali man. booli omwami omugagga Because God knew he had given the woman 12 kids. kubanga katonda yakimanya nti omukyalo ono yali amuwadde abaana 12. So this young boy couldn't take care kati omuvubuka ono yali tasobola kubalabirira because they were not even his children. kubanga tebaali baana be. So because the mom, the children, kati kubanga maama n'abaana they are all the same, bonna bali mu mbeera y'emu though they have degrees, newankubadde balina zidiguli no blessing at all. teri mukisa yadde. They are where they don't belong. bali mu kifo mwe batateekwa kubeera. The mighty name of Jesus. linnya ly'amaanyi erya yesu. To Jesus. weebale nnyo yesu. Thank you, Holy Spirit. weebale nnyo omwoyo omutukuvu. Rise up. yimuka. You have seen the suffering of your mom, olabye okubonaabona kwa maama wo. so you too don't try the student. kati naawe togezaako oyo omuyizi. I'm called Muran Scovia. mpitibwa mulwanyi Scovia. What the man of God has said is true. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu. I have a boyfriend. nina boyfriend wange He's at campus at KIU. muyizi ku KIU ku kampasi. The same tears of your mom, amaziga ge gamu maama wo gakaabye. the same tear you cry with this ge student. maziga ge gamu gojja okukaaba ne student. He's like a misfortune in your life. alinga ekisiraani mu bulamu bwo. He may look a good man, but to you it is not. ayinza okulabika ng'omuntu omulungi oba omusajja omulungi naye gy'oli si mulungi. He's a good man to some other girl, mulungi eri omuwala omulala not to you. so si ggwe. And I remind you, the half-caste girl, era ngenda kujjukiza omuwala omukyotala. What the man of God has said is true. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu. I know the half-caste girl. omuwala omukyotala mumanyi. She was in senior 4, I was in senior 3. yali mu siniya ey'okuna nga nze ndi mu siniya ya kusatu. So we were somehow friends, but not as such. twali ba mikwano naye nga si so nnyo on buno. Sunday, kale nno ku sande I want to see your mom here. Surely, prophets comes to heal and to save. For in the book of 1 Samuel chapter 9 verse 9, whenever men went to a seer, they always went to inquire about their situations, and they were answered by God. So it is in the present time, whenever you meet a prophet of God, all your questions are answered. For a week later, the daughters have come with their mother to further confirm the prophets given to them by the man of God, Prophet Samuel Kakande. Let's listen as they confirm. Dalia tumusiime and by the name of Galia Tumusime nva Kasese from Kasese. ndina bana bundi nabo bona bana bange n'abazaala. All the people you're seeing standing by me are my children. I am their mother. ndina abaana 12. I have 12 children. Tajja ya Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God said is true. Nali mwana muto ndina emyaka 17 naye omusajja oyo alina emyaka 45. What man of God said is true. Naye nga mugaga.
By then, I was 17 years old, but the man was 45 years old, but he was a very rich man. Ate yabadde alina ente mulaalo. And he had so many cows. He was a herdsman. Nanze n'alaba ng'omusajja mukulu siyinza kuwasibwa omusajja mukulu w'emyaka 45. I saw that I could not get married to a very old man of 45 years. Ate ndina emyaka 17 nkyasoma. Moreover, I was 17 years old and I was still going to school. Ate yangoberera nkyasoma ningenda ku college yangoberera nabo nengaana. He followed me even up to college, but I refused. Ninfuna omusajja omulenzi omukonjo. I got a young man, a mukonjo. Twasoma wamu. We studied together. Ntugenda ku mulimo wamu. We went to the work together. Omusajja omukonjo yabeera n'emyaka 25. The mukonjo man was 25 years old. Nakati tuli naye. Even now we are still with him. Omusajja oyo mulaalo yayogera ati wanyigaana kale kankuleke. But that Munyarwanda herdsman, the rich man, told me, you refuse to get married to me, but let me just leave you. Nange ninsirika. I also remained silent. Okuva olwo obulamu bwabeera butono. Ever since then, my life has not been good. God had prepared the Munyarwanda man, Katonda yali amutegekedde omusajja omunyalwanda, a rich man, omusajja to omugagga, take care of her okumulabirira, and be the father of her 12 kids. era abeere taata w'abaana be 12. Because the man was old Kubanga omusajja yali mukulu, and was a Munyarwanda, ate era yali munyalwanda, the mom refused the man. maama n'agaana omusajja oyo. But she refused a blessing. Naye yagaana mukisa. Naye ono omuvubuka omuto, But for this young man, siga nti abavubuka babi, I am not saying that the young men are bad. naye buli muntu aba Katonda kyamutegekedde. But everyone, God has prepared you. He has prepared something for you. Kati bano abaana baali booli Munyarwanda. Now all these children belonged to the other Munyarwanda man. Kati ono omukonjo gwe waba watabasobola maama. Now this Mukonjo man you gave them to cannot manage them. Omukisa gwabwe gwali eri ku musajja omulaalo. Their blessing was the other side of the herdsman. It's a big story Kyakunyolwa, that you kyamaanyi. produced them in a wrong family. Kyannaku nti wabazaalira mu famire enkyamu. So this is a lesson to so many people. Kati lino ssomo eri abantu bangi nnyo. We are going to pray for you Kati maama tugenda kusabira and help your era children. tugenda kuyamba abaana bo. You have nice kids, Olina abaana abalungi but naye in the mighty name of Jesus, linnya ery'amannya erya Yesu, Lord Jesus, save her. Mukama waffe Yesu muyambe, Heal her, O Lord, muwonye ayi Mukama, for the salvation of her soul. In Jesus' holy name. mu linnya ettukuvu erya Yesu. Mommy, we shall give you 3 million. Mami tugenda kuwa obukadde 3, You go, you do your business. ogende okole bizinensi yo. This is 3 million. Buno obukadde 3, God bless you. Katonda akuwa omukisa. I pray for your kids. Nja kusabira abaana bo, God to bless them Katonda abawe omukisa, so that they are not a disappointment to you. baleme kukuyiwa. Father, bless them. Kitaffe bawe omukisa. This blessing is from heaven. Omukisa guno guva mu ggulu. Surely, God's position in your life is power, for His love goes beyond any disappointment in your life. We thank God for delivering this family. Come to the synagogue to meet Prophet Samuel Kakande with the word of God that will heal, deliver, and set you free in Jesus' name. All prayers are for free.